kanye n'omwaka oguwedde olaba nti abawala abato kati bagezezzaako tujja bayita ba upcoming so kikozesa obubi naye ng'olaba nti abaana musically bagezezzaako nnyo okuteekamu amaanyi kubanga ekyokulabirako sofa kati bw'olaba oluyimba olwolabye olwa Carol Nantongo nyiga wano oluyimba bw'oba oluwulidde oyinza obutalowooza mangu nti Carol Nantongo yakola ki yaluyimba okusinziira ku eri gy'avudde ono mwana muwala Spice Diana alina akayimba ke yakakola recently ne Chris Evans eyo collabo nayo olabanga nnungi nnyo very nice ewokuwulira amangu ddala so waliwo ne mbasala Lydia Jasmine naye alina akayimba ako nako kalungi then tuyinayo ne mu balala eyo nyimba tokakabantu Ronnie tokakaba linde ekiseera kyo nga kituuse gwe naawe owe endabayo si kwekubira tokakabantu nze abuuza owangalira South Africa bakyala ki ababadde ku demand South Africa ekyamazima kiri nti Spice abaddeyo Carol Nantongo tebyakola bulungi yaliyo then demand kati nganze promoter nyizo kwogera nga Jasmine ajjayo nnyo abataze kuyimba Jasmine naye yaliyo yataze kuyimba yali aze kuyimba naye shows nampijja oba natuuliriza ali omwaka guno tezikoze bulungi South Africa lwaki obuzibu nga buli eyo bantu baavu abategesi tebategese bulungi abamu kivudde ku ntegeka omanyi tulinayo eri categories kati waliwo omuntu n'aleeta omuyimbi najja namuyimbira ku like mu club nga yalese muyimbwe kumuyimbirako mu club nga alina olunaku lwe lwakuza ye nga ye ne wabaawo omuntu ng'alese omuyimbi ng'alina birthday ye n'amuleeta nga si concert nga tategese kivulu wamma bibiro byetuwulira nti omuyimbi yabadde mu maka ga muntu kati omuyimbi nga yakomye mu kifo kimu Johannesburg teyagenze Cape Town teyagenze Durban teyagenze Mafikenge teyagenze kuga bitundu bingi teyagenze Witbank kati wesanga nga concert omuyimbi bwagira n'ayimba mu kitundu kimu nti Johannesburg abe Durban tebamuwulidde tebamufunye abe Cape Town tebamufunye kati ekyali nyine ekiva ku mutegesi omuntu ono yamutwala kiki yakola kubanga ayinza okunoonya gya coordinatingamu ne promoter we Cape Town nga tayinaayo ki awo wennyini tugenda kusoka kukola ku nsimbi tugenda kukomawo ne Ronnie kiki kukyayogedde ekyokuyimbira mu mayumba tukamawo ne Ronnie Mark tebo